simiente ananzira Kampala ekagano ekagwera muze nzira Kampala ekaje eribyo namu mazobiria kajjo byabandi byo namu mazobiria eri waba yayo bede bajanze sobolo kole nsobine njanga nzungira mu nimero za abandi batikitoka bona bona bagenze ne bagwa mu nsuku za abandi babuloga basajja abakulu abamanya bagenze mu nsuku baye mu kuyayanira byakuri bamenye kasoli bamenye bintu eri ekyangu eri waliwe twise moloka bezisa lebe bese ma moto ke yona wali ye bavadde ebyo kulya te chalika akadwaru sedde ko konjeru mwana negolo Ebyaddala zenchu kwenkubye nina makaso kezuruke mbasiramu nezija kene bali sokembe ko kenywa ebyaddala maisi kirunje kulaga bya kunywa tuli abade musaja musiramu so agena kunta naye ninywerawo mwenge nekambe ka munywere ne bali kuba mwana si byangu emberere eteri wagu embera kati rofe twakirizadda tuli bagumude twati de tuti decho nachiriwo fanali ya kuja sya tusoseyo chegera nenga kitalo nnyo kitalo ddala abo tumalirize mangu kwangu yangu sagala basiramu banda bena mwenge Era nga mukola ijuli wakaita wenda kubiri zo kutewa gana na ijuli wali wakaita wenda kuzi okay the fetu vosimentana tolaba fetu vosimentana ya ijuli tolaba bakwerongosa ko kusaze werongosa ko bantu kati kugira na ijuli ijuli yangambe chimshimu ijuli yangamba njagala nyali miskini no bulambu wange ijuli yangamba mu Uganda yagala mabayimbi aba babiri tobala banga nino ku performinga lero ku koko beach nengambe kasokezi jeno kuzika kwa ichuli wadenga binkuteze ku malalo ntuddeyo anti baba bateka ku butesi binje ntuddeyo nengamba kasokenzi jenywe mu ngene nange teka kwa guinja gwange yagana kesi abasiramu era te kijira abasiramu mutebagala kesi kati zengambe kamalwa nene dere nsawo walese ya chate kubeno toli sente adi mwana lero eno yakufirwa eno ata yaya yakufirwa munera bateka mu amabugo atenga sigwa afiridwa abade chali wange era sigala steve sigala tufuna nigwe ntidde Ituli abantu bamwagala. Abantu bamwagala. Namuli wa muntu omulabye. Abantu bali eche mangeri. Bobby Wine yasazeewo. Abantu bazibona Bobby Wine yaze. Olaba ne sejiri nyana yasalutumide mwana asituse. Buliyomu. Muhozi jeno muhozi na yazo kuzika ichuli. Buliyomu. Buliyomu azo kuzika ichuli. Kati kosi umweno yo ajikolanga yakufirwa. Ah eno iyo era Kasoba iranga embera. Embera yono mbera yono yono balu afunya accident ino wabamuradde muli mudwali yongo afunya accident wetu wetu ati no kwambala representing obutalibu mativu nga tuwazile sewa ah tuli bafirwa katetenga to sima ina jezili nga ndabi kanzile seri mu motoka ya weikali kana taxi tulesawo wamwendese mu ngato zange kati ya usimanyi bulungi naye ndi mukwangu wano tulina ku koko beach egundi tulina performing alero to tina egundi abantu kiche bandize mu kwiga kwa ichuli nze sina kufakwe manya Eri kuiga kye tugenda kujja mukufa teri kuche bajja mukuiga ko bajja mukufa. Tuina kumanya bumanya ate bintu bya dala. Osigira. Tuina kumanya ate bintu bya dala teri kuiga kwe tugenda kumanya mukufa musemanya afude mbu muigire ko nowe. Teri agenda kuigira kufa. Betuigira ku nsobi. Hii balugera. Naye nga abantu bo wobo ukole birungi bakwagala omusajja bamwagala ai tuli tabadde wa mazi tuli abadde wa mpumulamwa afiride ku mazima ee tuli abadde ku mulamwa ero mulamwa ogumu oba obanga gwe gumusiza aino banga kya musiza kiranga baya yagadde mwana wa bandi oba inzo banga yagadde mchala wa bandi oba kazi sumanyi bya musiza naye ayo baya yagadde mchala wa musajja mko musajja yagadde mchala wa maji nga ye yanyize na agamba kankujjo ni na agamba ka mumalize abulamu buno sibwangu okigere nenga kugenda kumuteka ke biyinja bagana yagano musemitinga mu buwangwa kicho inzo kugattako omuntu wabanga tingoyo nga afudde aya katinganzo wennono nze bibage no muzika sibikiriziganya nabyo okola bangambi kasoke mbaduke ko perimeter zinga 5 kuva ye wali ufune cho kwema masoke nje ufune ko oyite wabereka nawe Intana yonna mani intana za basilamu nedda mukama katonda nedda nisuse ningamba kitino musaje jibagano mutekene ndio akwanja afude dacha ina mugaso oba bamuzise bate babati awu yawe dedda dacha ina chi dacha ina mugaso dako nenga pina ngaze siri mukutya ala bate babati baside tide bonna buli omuye pima maze ngabe kasoke nve kajamu yangu yasazeo yangu we kajamu ke mukono kati sofa nebo sizika ichuli mute kako biyinyaze maze ngozo gwange simi intana walo chibamanja babloggers bonna babaganyo kwate ekumbi okusimira kugundi babera agabo nambo baze bali smart bajja bavugavuga umotoka babajide mu taxi tuli bantu tibatuleta ko malala nabate tuli mukufira bawo zamu simanya wolo musajja badanyo wala je mugweva waneno ngambye nze kakati tuli ku lumbe lwa muslimu ekikujise ebyo kunywa nze ngambye kanoka bana ino bana yichuli je bamuzika wala teli na byakunywa tunonyeza igodda akona
nga talabika abayigodde akabo bandize batunonyeeko nabo tebategereke kuba tebagala tuwabwe isente bamanyi nyanguyiriza nno kagwe mukagwemu awo ndimu kale ensisi wadde naganya okutya nga ekituli alabika agenze kyali bakwa muzi bakoze bubi omusajja bali bali koze batya bali bali nako muzikira ekituli alina abaani ewe ebyabasiraamu ate ekituli nga yagamba tazaala boza bali tazaala bwe yagamba mu ewa ma ekituli alita tazaala aina ya bachali be penge penga badai ino zika ichuli bali ndeko penge penga jerumbu ya ino kuzika ichuli bonna etubali bali bade bajane bagala ku ne bajate ka ke dini mbera ya dini mbera ya dini mtu fenye nkola nedda osemba ino tetukiriziganya nebyo mukiriziganya na achi kulwao muntu abantu bebaje ba mukoleza muzinge mu rubugo bozi ne munono te ekesteriyo ya tebyali nga edda wakuteka ke mbugo basanda abasiramu abo basamize ndozo tani solabo bundu ndu kwa basamize aba wedde mili kuba mundu tebamuzika mu case bamutekera yo dala muteka kubanga muyava boze taka muyava bigambo bya bible ate baba mutaka wadde nyo twavawa twavawa twa ino kubawo yibine buli kiriwo kati isima ya ino kufa na kuya ino fanga mukaga afurenga mukaga musanvu musanvu aisema yafudde nga mukaga erole musanvu mukaga mukaga yes ekitegeera abasiraamu nga bajja abasiraamu banoonya tuwanguyirize tumalirize yokunywa bafete kijja kijjo babanda babanda be naye da bamanye musajja abadde musajja w'abantu olaba mwenge ngunywera Kampala gya manyika tolene eno mbayi tuli gye bamuzika ibana ngamba ko naye abasiraamu bangi kacho abakonjeru basiraamu nnyo basiraamu nti derero naye tebalina kye batugamba amaduka gabia gonna gali eri wansi eri tosobola kujjeno emumbu maduka gwa oba bafuna batya oba musolo gutuka yo gutyeyo ngate batisa ekyalo kisiramu obwavu buli eri nibambi uyakola bayadde nze ntiddemu ekintu kimuti abantu beyo balogo kokonjeru si wangu kokonjeru nze ituli abadenga ngamba nze ndiwe kokonjeru tetuli bangu abe kokonjeru si bangu naye sibo batikitoka bonna omulambo gayoza gunatawanya abamuse oloza omulambo gunatawanya abamuse ekyuli ayi tuli abade tatategera nono kati nze muntu gwe muyinzo okugoba yinzo okutta nenzija mu dakika eyo nentegeeza abantu nga sinin ne video tezinatebwa ku media no basumbuira nafudde mbagambira wonti nanse ne mubagamba oyisegera nze kati ne bonde kake eddagala nkugamba nti gundi ye yanzise era ne mugana ne mumunywa oyisegera nze mu kicha sobola okwogera kuba kati eddagala lyo bagamba ali bali baba baweddemu kabaka weddemu katika nkubuli omuntu teyefiira nira kuba abasajja bali bagobe ennono kati tasobola kudda kutubulira kikiriwo bagobe ennono buli kadde abayesi beyiriziza abawalabu basinza nnono yeeri mpe tesinza ennono yaabwe babeereremu kati nze mbakubanzira esasi nabadde ndyewoma sikwogeza busiru nti oba kiwani amasasi gonna agakuba ekituli adoogewoma katumba teyaliwona